tano ngabagamba wano yagulawo milioni ana mutano nakaba maziga kati yali unagamba ennyonyi hiyo egenda kubasibwa mukaaji kati mukaaji ye aji yatya mukyala yayasinze okutya n'omuwala akulawo abakyankalanya nzadarabia olulimi luwalabu lwabo bikozi ba arabu nga kintu naye wayogera 0:4 nga tokimanyi ani abeera depressed nze naawe tomanyi nannamba nti amasanyalaze gava mu katonda se ng'oyambadde 77 nze nazaaliwe nazo 14 gw'omunaana oyambadde 77 wezigatta 7+7=14 yes lwaki oli wano rizo final channel b ndeno ng'olunaku olwaleero tukedde n'amawulire ga nnaku Jamie Kalicha mumumanyi omuyimbi oyo Jamie Kalicha ayimba nnyo obuyimba bwa laavu abamanyi ennyimba za laavu tebayinza kubanga tebamanyi Jamie Kalicha akayimba akasinga omukolera kaali kawuuli kamukolera nnyako naye ng'era amanyikiddwa nnyo nga songwriter amawulire ge twafunye nti Jamie Kalicha yafunye ekizibu ku mutwe manyi embeera ya COVID eno eyinza n'okusuula eddalu nga togenderedde ate ddala ng'oli muyimbi abayimbi oba abasongwriter oba producer bakola ebintu byabwe mu mpolampola Jamie Kalicha amanyikiddwa nnyo okuwandiika ennyimba eza laavu era nga muno mulimu ennyimba za Rema senga si maama senga si muzadde olwo yaluwandiika olibala okuzaala kujaganya Irene Namatovu Mukayembe Eddie Yawe Mary Butter akwase ku bayimbi bangi nnyo olwa talenti ennungi ndowooza after radio Jamie Kalicha ono yali awandiika bulungi nnyo Jamie Kalicha omubala mu bantu nga ba radio nisenre Jamie Kalicha kiraasi eyo yawandiikanga ennyimba naye kati bamaze emyaka ebiri tebayimba tebakola kitegeeza ate omuyimbi waba tayimba ne mu studio tajja buli omu akasente kakutte era omuyimbi essaawa eno okubeera nga ataayo vidiyo ng'ataayo oluyimba se bw'aba nno ataddemu abaafunye basiponsa ab'enjawulo abaafunyeyo basiponsa ab'enjawulo kati Jamie Kalicha nti amaze okuva ssenyiga omukambwe we yajja ono COVID ne tugenda mu lockdown abadde tasasulangako ku kintu kiyitibwa renti nga bambi landirediwe mukyala ategeera bulungi mugumiikiriza ng'agumiikiriza because ategedde omupangisaawe muyimbi abayimbi tebakola n'agumiikiriza ebbanga lyonna naye ekizibu ekyavudde nti Jamie Kalicha ate kati n'omutwe gwatabuse kati awo landiredi n'agamba owaayi kampi tebannamawulire mbagambe abamanyi omwana ono bazadde be oba baganda be oba abayimbi bajje bamudduukirire bamutwale waakiri ave mu nnyumba n'ebintu bye naye asobole okuteekamu omupangisa omupya Jamie Kalicha nawulirako nti taata we ye Kabuyesembogga bwe kiri Kabuyesembogga ye kitaawe naye muyimbi ow'ebisaanyi oyo naye kankuwa embeera nga bwe yabadde munyambye mutamwe bannamawulire ku bagenda okungoba mu nnyumba bannamawulire muyigenga totaaga mutu ng'ali mu bizibu ne mbulungi mubuyambenga kati nze sinoonya buyambi eri bana mawulire tubadde tusaba buyambi nina omuyimbi omu amuyita Jamie Kalicha mbadde naye emyaka 4 naye okuva COVID lwe yatandika tasasulanga ku ssente n'emu ekizibu ekyazzeewo ekirala alabika yatabuse omutwe kirabika frustrations oba stress kubanga tebakyakola n'ekirala twali tusaba abamumanyi yenna bajje tukwataganyize wamu tumuyambe tusobole omutwala mu rehabu ne bannannyini be tufune ebintu bino wetubiteeka ate nange nsobole okufuna ku kasente akalala kubanga ku ssaawa eno buli omu COVID yamuyisa bubwe mbadde ngumiikiriza naye bwe kyazzeemu ekyoddalu basimala ku bumu mbadde nsaba abamumanyi abazira kisa tumuyambe tufune ebintu bano bansyangala luli yayimirira awo ano mama bansyakalanya nagamba kiki naŋŋamba nze ne taata yantyawa nze nzaaliwa mukyala munyarwanda taata yantyawa ndi bweti bwomu nandaga essasi bye bamukuba wano kyali musirikale nandaga okugulu wano aba bano bano mikwano gye kali kyabadde akumawanisa wezi taano amazzi agakimaawo kati kuva ku lwakutaano
nga asoti nzibu mtio. Gulaoza chie chitawanya jamikalicha? Jamikalicha, kale akoli sabi ni vitu vye. Akoze saa njaga vitevye. Nyongera okujukiza ntamawega kutusi wako Dreamline Pictures 256 bakafuruwa kube ebifaananyi ebyomulembe ebifaananyi kamera waka yeno omulembe we kwate banafa aba Dreamline Pictures 256 oyina birthday olina mukolo olina ki photoshoot nga wetaga kamera waka bekwate ate ntambula ne banafa aba Home Connect Properties Uganda Limited bando oba nkulaakulana real estate oyagala poloti oyagala ttaka lyokulifunira kyapa oyagala kuzimba baline nyumba nzimbe basobola nokuzimbira bakubira design babaita ba Home Connect Properties Uganda Limited basangibwa kumabirizi Kampala Road level 7 room 28 A28 AP28 wamune ku Opportunity Bank Building kuma store level 2 Nansana osobola genda yo gwe nali ebweru osindika omuntu nakusimira ekifo no sasula ke kitundu no malayo mpola mpola kiche ntegeza poloti webaya milioni musanvu satu kitundu zibawo waya milioni 10 etano zibawo kasto zibawa ngawo ku account kuoteka sente buli wosi nikaba kusinika email ne bakulaga ne balance asigadde yo so banaffe yabo bekwate naye wano wenjagalira okuyita kubayimbi abayimbi bano benjogedde ba amani they can survive even when not singing ekinzo okubanga jamikali cha tasobola ku surviving nga tewali music industry omuyimbi nga Rema alina obulango bwakola obwenjawulo omuyimbi nga Irene Namatovu yogera ne Honorable Geoffrey Rutaya abeeko kyakolera omwana ono kuba oluyimba olwo lw'okuzaala kujaganya lwakuwangulira ne wawadi Africa omuyimbi nga Edgarwe Mansioni twagiraba so mudduukirire omuyimbi ono era omuwandiisi w'ennyimba abakoledde kituufu mwasasula kuba ne basongwriter baseera ebintu byabwe mwasasula naye era omuntu wakuguza omugaati we gubanga mulungi oddayo n'omuwagira oba osobola n'okugamba wayi nakuguziza naye kati embeera mbi nkwatiraako abayimbi bano sibamanyi nga abadduukirize kuba ne ssenyiga oli omukambwe eyasooka kuba no bonna sirina gwe nali abadduukirira naye ndowooza ono ssenyiga ono ajja kuggwa tuddeyo osobola omuwola n'omusuubiza okuwandiikirayo oluyimba oluusi abana nzo n'olugula n'olutereko oluliyimba nga ssenyiga bamutadde naye Rema Edyawe Irene Namatovu Mary Bata naye Mary Bata naye yamuwandiikirako naye simanyi naye nga yoyo jamikalicha tumusabire abeŋŋanda ze bamulabye eggulire lino mugendeeyo bambi muyambe mu ngeri emu oba endala sijja ssukka wano olunaku olwaleero kuba amawulire si malungi nnyo nkube olaga nange ssebo nali muyimbi naye mbeerayo okuyimba eno si nyangu omuyimbi akwata miliyoni 10 n'akola vidiyo omuntu waguze poloti y'emiliyoni 10 oluyimba lwo lubeerako omwezi gumu oba wiiki 2 ne bakusaba olupya kati we nabalamu maasa awo naye ndabanga sijja kusobola kukolera bintu bya wiiki 2 nenkita naye nga ate waba akubye hiti gwe yagula poloti tomanya asobola okugigula mu nnaku 2 naye kalinga kapapula zaala sigaana abantu kuyimba okuyimba yimba naye manya nti zaala kati nganze yakoowa okuzanya ebintu bya zaala ebyo kifula music wange mukubira bwano mpolampola zanero vidiyo sebo nkwate miliyoni 5 nkole vidiyo weitewo wiiki emu onsabe endala oyo mafi namukola neŋŋamba nedda sikaakuyimba kankite kyovula aba abayimbi kati buli omu ali ggulu ono ali eno ono akola ati embeera omuyimbi nga bw'afuna ssente zonna ate bw'aziza mu music kubanga ekintu music ennaku zino bamuyita na bubble gum tuzina oluyimba wiiki 2 ne tusaba olupya essaawa eno w'obuuza muyaayu kaliwo akalala okitegeera kitegeeza ze yakola muyaayu ate teyakola essaawa eno wenkubuuza oluyimba lwa easy baluyitanga batatumbiiza sound nizo okwali oteeka miliyoni ze nga musanvu kati lwaggwaako kati omuyimbi naye oba oteeka sente mu music bala ebala toteekayo kyonna kubanga kyekinyonyola lwaki buli muyimbi oluremu okuba hiti addirawo mu bwavu embeera eyo olina okubeera omugezi n'okkiriza nti okay kati emyaka gye ndimu waliwo emyaka egikubalaga naye kati emyaka gyange tegikubalaga kuba bingi ebiba bikubanjibwa
tinga n'obulamu obutuuse olomonsi wakati waabwo kitegeera so bajja kugamba naye omusajja oyo yali akola kino alinawo kaki embeera eyo omuyimbi alina okugitunulamu. It is the final channel being the no. I'm out. Odoba nyona yodja kuchikuba. Odja kuchiko la kaka sabatja kwe unya. Nandi chivachiroto. Chimba kugamba anti. Chula wange chiloto can come to reality. Castola melako, you were granted the victory. Chula wange chiloto can come to reality. Nakera kumacha nendandika kapira nakachanga nyera mugolo nevasoma nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Deniso Onyango ono mwana yali mugeto nakubaka goma paka weka kwatayo omubanda kati yali mupalamenta atesa mbuza nyoyo Obi Kyagulanyi ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira pesa idawo ye ya Rwanda wo South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda kadala wano muchibuga kesisi eba yiribya na yero ekiriba ya kwa seri ne supermarket olizikola chula wange chinoto can come to reality omwonge zita kusunza kayanzi ko dakunya kumulamwa Chola wange chiloto can come to reality. Bajana kuido mularu. Castola melako. Naele melako. You granted the victory. Oja wangula. Komana somango tambu zevigere. Doku wa musubi kubanange na chikola. Kungudoko na tambu lirapita konevu. Gasasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda temwali mu midali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kubelireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu. Wangula ida min dada oyo yachikuba waliwe vya musoba kebi muya bikola enyonji yazibusa satellite ya zimba business yaziliza banansi katifetu kola dokita mafuru kuya oyo ye hero yarwanyi sebola teyatiri za bandube wachidyo kufira kudyute wasadya wakadonda teye kalakasa kanaka imba kako singo madhato bana abana bajaja mwebale kulera basukuru. Abasomesa mwebale kusomesa gwanga. Abafuza abateri andamane bateseza abantu bye babatuma. Banadini abantu liowe myoyo. Memutu yambo tukirize biroto bino. Anti chula wange chiloto can come to reality. Olimu wanguzi. Castola melako. You were granted the victory. Chisoboka. Chula wange chiloto can come to reality. Oluna kumoja chikuwa. Castola melako. You were granted the victory. Anti muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu bia chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda bide naku mwapu kamingi. Olinya ku stage na yete basa sula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishua one day. Nja kungula. Kanaka imba kakogwa toba netunia. Okola baka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Lulivoro no signing a cheque. Mama yanjigiri zokola. Jenja yambo bukumi nkiriza no wenkanya. Bwemi kata kata matresi ne ngonde. Lakati nemete kumaiki nsomesa nkutabira. Chula wange chiloto can come to reality. Matu itaba yaye. Castola melako. Yoku yimba temulisende. You were granted the victory. Chula wange chiloto can come to reality. Emono katufuga. Castola melako. Batu itaku mikolo jawe. You were granted the victory. Wamala netuchikuba.